bikin lipstick. Kamu tak sah sedek so. Nanti gue di nuk cilai. Ayo jangan. Aku semua ini ambil tu. Aku nak memasak, aku gelap kecil yang setiap acara. Sama cuma ni. Kulika yo. Kakati mbadde njagala kumulimu. Osabe livu ngubute mchari. Nanga mbadde njagala musabdi cheye semba ye komerira. Omukolo gutuke. Mbadde njagala kumatu kwenye mbadde njagala kumulimu. Umirimu hao. Njini omukolo jibwendo kubira wani wala. Seged. Mbadde njagala mtegeze konga mchari. Akweyo sabdi cheyemu. Kwenye gile mirimu joko. Jamuganda uji. Jage ndamu.
ate kyembeebaliza abaana bange mwebale kweyisa bulungi naamu mwebale kweyisa bulungi ndooza kati olabe ebirungi ebitandisa okweyuna enju yange kati omukolo bwe gunaava kugwa naaki ate omuganda aga nti mbuulira gw'oyita naye bwe gunaava kwoli ng'ate gudda kuggwe ndooza olabe embaga bwezitandisa okweyunawaka kati nagugwo bwe gunaggwa ng'ate ogwa munnamu oli muto wamu okiraba kakati awo njagala mwena mwena ekintu kino tukijanjawaza akasinga omanyi era mukijanjawaza yabalabisa gatigabulirayo temukyema kati mukuloota mulukolo mukuloota nga muguliko kakati mwongeremu amaanyi okugujanjawaliza ddala kitegeera ngaokuumiramu sanyu manyiyinza nokwagala okukaaba muli bwowulira essanyu eringi ate ogere okulaga oli atogeza vegaluga kiki nti essanyu lyeriko tebambye essanyu musanyuke bannange kyekitutuuseko nange nali sikiraki nange nali sikirowooza naye katonda yakireese kale kakati genda gwe oli munnyonyole nti mu maaso katono yakuwaeyo livu ya sabiiti emu njagala tuyoyotawakawa omukolo gwena okutuuka nga buli omu alabira ddala nti awo waliwo omukolo oguggumidde okitegedde ebebale naamu egenda okola ebirala naye wemugira nemuyitako ewa munnammu era naye nemwongera okumugira ki okumulaga nti muli wamu naye bambi bisanyufu wali kira ate kino kinne nnyo mukama katonda webale munnange kabo nze ndekewo n'omulimu gwange ntuke n'okusaba liivu mukuba nga mbu mugende mubeereko nnyo simanyi ani anti ayagala mubeerako tujja mubeerako mwebale nnyo okulaba emizannyo gyaffe abatuteekamu sente be batinaazi beauty clinic ekola ku nsoso omukyalo oli eyo weetaaga okutereeza skini yo skini yakwononeka ku bambi oyagala kweruka kufuuka muzungu waliwa katakketake oyagala ka chocolate waliwa black wali weesiga ku bizigo nebikwonoona oyagala kudda mu lususu lwo obugalo bwagaana okutereera bwasiriira Tinaz Beauty Clinic bakola delivery mu nsi yonna oli London oli America oli Qatar oli Take oli Mbuwalabu eno mbayindi oli India oli Kalangala mu bizinga byesese oba Vatican eri mbapadiri kyoyagala kikutuukako ennamba eri 0702 591410 oba 0772 06 2509 ng'otuuse ku mukugu Tina.